Ngenda kutsala kao ewa mwana mulenzi bigi aye njogera ku mayanja ono waffe omanyine etayagadde kubeera wa aleru kabulewus bannaye bwe yarabyanga nebyobucupa biringa ebisirikiridde na kakati nzizizaako kati akakati kamba kubeewo kabomu akalala munanga wetsogerera omukulu amanyiddwa nga big aye mayanja wamwe Ibrahimu Butserevu yasazaawo okuba ng'ayingira politics era nga munanga okulangirira ensonga eno yonna yayise ku Facebook page ye Butserevu gye yagenze nabanga ateka yakafaananyi akabadde akenja ulo eranga kafaananyi kano kabadde kwanti mayanja Ibrahimu amanyiddwa nga big eye 2020 paka 2025 for the national chairperson NRM Youth League eranga Butserevu omukulu ono wetwogerera politics watu wasazeewo okuba nga amuyingira ng'ayita mu kibiina ekya NRM ng'era bwe mmanyi nti akabonero ka NRM eba bbaasi eya yellow Butserevu naye mwe yayise mayanja Ibrahimu big eye okuba ng'ayingira politics eranga wano yesimbyewo okuba national national chairperson owa NRM that is mubavubuka yagenda okubanga munange yesimbawo ku nsonga eyo ya chair person eranga agambye bwabanga music mwa munnemesa music naganira ddala akati muneka ngende ko mu politics wala bikaye wali echokulya Butserevu bavenga bantu sako akafana nyako akamwana mulenzi Ibrahimu Mayanja nga nekedde nekedde yenna yenna akafana nyikayero basi ye mulese okubanga munange yesimba wate kuba national chairperson NRM Youth League eranga wano bwacho yabagambye all I can ask from you is your trust and support. I'm ready to serve you in the youth of Uganda for God and my country eranga Butserevu nayongera yonga gamba banange thank you everyone for your positive response banange mwebale kunkubira ku masimo mwebale kunkakasa nti kyennakoze okusalawo kwennakoze kwe kusalawo kwabadde okutuufu ddala eranga mukaseera kano njagala ntegeza abanna Uganda I'm really so humbled and I will never take you for granted. Thank you NRM leaders who are giving me non-support, non-stop calls to show you support, to show your support towards me. Ndi ready okubanga nesimbawo for national chairperson, that is NRM Youth League 2020 paka 2025. Aha, access for every youth. Butserevu mumpe mumpe kafana nyiko musajja ngane kane kanyibana gatu tuli mukusalaganya bigambo. Mumpe amara nyiko mukuru ngare kare kaje big eye. Bambi big eye ayingide politics eranga abasaba okubanga mumuwa support ya mwebwa kyo mukuru ya nekane kanye mayanja Ibrahimu mumubererewo eranga abagamba nti mumulabiranga ddala ngokulonda kwobwacho ya person kutuse okitegera nenga luka mwaketaga eranga abeba za support je mumuwadde na dala abantu ba NRM so munango ya another artist in politics okitegeera emitu webite webitambulira dala but anyway that is big eye mukasera kano alangiridde okubanga naye ayingide politics eranga asaba busabi mubenga mumulabiranga dala 2021 paka ate 2025 nga yabafuga abavubuka munamulondo oba nedda ansanjagala mu comments mwemwe na aba streaming live on Facebook.